Bannakibiina ky'FDC bakedde ku kitebe kyabwe Najjana Nkumi ku luguudo lw'Entebbe okukakasibwa ku lukalala lw'amannya agenda okusunsulamu okuvuganya ku bifo eby'enjawulo mu Paalamenti y'Obukagga obuvanjuba bwa Africa ogwa East African Community. Mu kiseera kino abamu ku bakakasibwa okukwatira ekibiina bendera kuliko Ekwawu EB Florence, Kyambadde Wilberforce, Ayo Herbert n'abalala. Bakakasiddwa Dan Mugalula nga ye ssente w'ebyokulonda mu kibiina kino. Betwogeddeko basuubiza okuleetawo enkyukakyuka mu mukka guno naddala ku ludda olw'enfuga y'amateeka. We have been sending people who want to rest, people who want to take leave out of the national politics. Therefore, they have gone to rest and therefore they have gone for honeymoon in the East African Parliament. But I think it is high time we send people who are ready to work for the community of East Africa. Uganda promoting democracy. Labanga tubeera n'okulonda okutuufu nga olabanga West Africa bakola babeera n'okulonda nga kuli transparent olanga balondebwa nayitamu era nebakwasa obukulembeze. Jagezaako nnyo okulaba nti bannayuganda bye bakola bitundibwa mu katale tusobola naffe kukompitinga ne countries endala mu area ya business. Ekirala ebikwata ku climate change fenna tulaba bugumu, fenna tulaba tetukyalina mazzi etumala jafuba n'endaba ki kye tusobola okukola wamu. Mugalula alambuludde ebyo ebisinziirwako okukakasibwa omuli emyaka n'obutuuze. Talina misango na kooti, obeera memba w'ekibiina, obeera memba munnayuganda alina national ID, obeera n'emyaka 18 n'okubisaanyizo bya education. Obula akakiiko ak'oku ntikko aka Central Executive Committee ke kalina ekyenkomeredde ku banaakwatira ekibiina bendera. Basekeninga ne balonda ababaka abo abagenda mu East African Legislative Assembly. Joseph Setimba yakusekedde gwe ku Bukedde TV.